Nyanjula ssebo. Amiina. Bannange abooluganda balamusizza nnyo Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina nnyo. Era neebaza Mukama olw'obukuumi n'okwagala kwe by'alina gye tuli. Neebaza n'omukisa ogwampeebwa okwogerako nammwe. Naye nsaba munzikirize nnongooseemu, sigenda kubuulira. Nga bwe kiri preacher sigenda kubuulira. Wabula waliwo we nasoma kyenjagala okugabanako nammwe. Nsaba Mukama atuyambe ffenna tufunemu ekyokuyiga. Nga tetunnagenda mu maaso, neebaza nnyo abatenderezza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukama abawa omukisa era ayongera n'okulongoosa amaloboozi ago, mutenderezze ddala, kubanga bwe tutendereza wano ku nsi ne mu ggulu tujja kuba tukola ki? Nga tutendereza. Mukama abampeera omukisa. Amiina. Kaakati nga tetunnagenda mu maaso, katusabe. Mukama w'ekisa ekingi n'okwagala, erinnya ligulumizibwe era liweebwe ekitiibwa. Tukwebaza ekiseera kino ky'otuwadde okwogerako naawe. Bitono bye ŋŋenda okwogerako naye nsaba otuyambe tufunemu ekyokuyiga. Erinnya ligulumizibwe ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Ekyokuyiga kyaffe kyenjagala okwogerako, omutwe gugamba nti Mukama anjagaliza ekyo ekisinga obulungi. Mukama anjagaliza ekyo ekisinga obulungi. Ekyokuyiga kye nalonze, olunyiri luno tulumanyi era bulijjo tulukozesa. Bangi mulumanyi bulungi nnyo. Yeremiya essula 29 olunyiri lw'11. Olunyiri olwo lumanyiddwa bulungi nnyo era mulukozesa buli kiseera. Lugamba nti, kubanga manyi ebirowoozo bye ndowooza gye muli, bw'ayogera Mukama, ebirowoozo eby'emirembe so si bya bubi, okubawa okusuubira enkomerero yammwe ey'oluvannyuma. Mukama tumwebaza olw'ekyawandiikibwa ekyo. Kyansanyusizza nnyo bwe nalonda ekyawandiikibwa kino. Nagenze okuwulira naye Bugema ku graduation, nabadde ku YouTube nga kye balonze ku Ssabbiiti, ne kinsanyusa. Kaakati olunyiri luno nga batuludde lugamba, kubanga mmanyi ebirowoozo bye ndowooza gye muli. Kya mukisa nnyo era kisanyusa, kireeta emirembe bw'omanya nti Katonda akulowoozaako. Era nsuubira nti buli omu akyagala Katonda omulowoozaako. Ate si Katonda yekka, kubanga ne bw'obeera ne mukwano gwo n'akugamba nti nkulowoozaako, owulira bulungi, owulira essanyu nga likukutte n'oddamu amaanyi, bw'omanya nti waliwo omuntu akulowoozaako. Naye kati bw'oba osanyuse nga Katonda akulowoozezza, nga omuntu mukwano gwe akulowoozezzaako, naye ate Katonda bw'akugamba nti yakulowoozaako, ate awo owulira nga olibeera wa njawulo era ofuna essanyu. N'agamba nti ebirowoozo eby'emirembe by'atwagaliza so si bya bubi. Mukama atwagaliza mirembe na bulungi mu bulamu bwaffe, kubanga bwe tuba n'emirembe awo tuba tusobola okumuweereza n'essanyu ate n'obwesigwa. N'agamba ate nti okubawa okusuubira enkomerero yammwe ey'oluvannyuma. Mukama bw'agamba okukuwa essuubi kizzaamu amaanyi era n'oyongera okumwesiga. Tukkiriza essuubi Mukama ly'atuwa lya kututuusa mu bwakabaka obutaggwaawo. Mukama akwagaliza mirembe. Mukama akwagaliza ssanyu. Ayagala obeere mu mbeera ennungi era ng'olina obulamu obulungi. Mukama ebyo abyagaliza buli muntu yenna, so si balondemu. Ffenna atwagaliza birungi byereere. Kati awo tuddiramu amaanyi n'essanyu, kubanga tumanyi nti Mukama atwagaliza birungi byereere. Mukama tatwagaliza kibi oba musango. Omusango gubeerawo kutugolola so si kutusalira musango. Bw'obeera omulamu obulungi, bw'osobola okuweereza Mukama n'amaanyi ate n'essanyu.
bw'omanya nti Mukama akwagaliza birungi naawe kikuwa amaanyi n'osobola okwagaliza omuntu omulala ebirungi. Ekyo kirungi nnyo naye oluusi tetukikola. Bwe tumanya nti Mukama atwagaliza bulungi ate oluusi nga bwe tuli mu nsi ey'ekibi abantu abalala tuba tubaagaliza birungi naye si bwe kyandibadde. Twandibadde twagaliza abantu bonna bonna abakunyiizizza n'abakuyisizza obubi tube nti tubaagaliza bulungi kubanga ne Mukama bw'akola ki? Bw'atwagaliza. Mu nsi eno ey'ekibi osanga ne mukwano gwo takwagaliza birungi oba n'abantu b'obeera nabo, naye Katonda ye yekka akwagaliza ebirungi. Lwali lumu waggulu ku ntikko y'olusozi oluwanvu ennyo, emiti 3 emitono gyayimirira nga giroota kiki buli gumu kye gwagala okubeera nga gukuze. Ng'era naffe abantu bwe tubeera obeera awo n'oga nti bwe nnaakula nnaakubeera bwe nti, bwe nnaakula nja kukola kino. Naye n'emiti 3 gino gyali waggulu eyo ku lusozi ekitandika okuloota nga buli gumu gwagala gubeeko kye gubeera bwe gunaaba gukuze. Omuti ogwasooka omutono gwatunula waggulu eyo mu bire ne gugamba tinjagala bankolemu ebbokisi ennungi ennyo okutereka oba okukuuma eby'obugagga. Njagala mbe nga nnyambaziddwa zaabu, ng'amayinja ag'omuwendo gonna agasinga okuba ag'omuwendo nze ngatereka, nsobole okubeera bokisi esinga okuba ey'omuwendo ate ennungi ennyo mu nsi yonna. Ogwo gwe muti ogwasooka bwe gutyo kye kyali ekirooto kyagwo, nga gwagala gubeere bokisi ennungi gye basiizeeko zaabu esinga obulungi mu nsi yonna, wabula nga gutereka eky'obugagga ekisinga obulungi. Omuti omulala omutono ogwokubiri ne guyimirira nga gutunuulidde akagga mu maaso awo akakulukuta nga keeyongerayo gye gwali ku lusozi, naye wansi awo waaliwo omugga nga gukulukuta nga gweyongerayo nga gugenda ne gwegatta ku nnyanja Nalubaale. Ne gugamba nti njagala mbeere nga ntambulira ku gayanja amanene ag'amazzi amangi, mbeere nga nze ntambuza bakabaka ab'amaanyi ennyo, ab'ensi ez'amaanyi ennyo n'abakungu ab'ekitiibwa, era nga nze emmeeri esinga okuba ey'amaanyi era ennene mu nsi yonna. Ogwo gwe muti ogwokubiri, kye kyali ekirooto kyagwo. Omuti omulala omutono ogwokusatu ne guyimirira nga gutunudde wansi mu kiwonvu. Waaliyo ekiwonvu ekigazi sayidi endala ate nga kinene nnyo, wabula ng'erabika eriyo abasajja n'abakazi abaalabika nga bakola nnyo nnyo obutaweera obutakoowa, nga badda muno nga badda muli nga bakola nnyo, kwegamba obulamu bwabwe bwali bukola nnyo. Ne gugamba nti nze saagala kubeera mu bulamu obwo obw'okukoowa, nze njagala mbeere wano ku lusozi we mba mbeera, saagala kuva wano ku lusozi n'akatono. Njagala nkule nga nze nsinga okuba omuti omuwanvu ennyo, era ng'abantu bwe bayimirira bwe bati okuntunuulira waggulu, amaaso gaabwe gabe nga gayitawo, gabe nga geeyongerayo waggulu ewa Katonda, naye nga amaaso gaabwe gayise ku nze gabe nga geeyongerayo okulaba Katonda waggulu. Njagala mbeere nga nze muti ogusinga okuba omuwanvu ennyo mu nsi yonna. Emyaka gyayitawo mingi, enkuba yatonnya, omusana gwayaka, era emiti gino emitono ne gikula ne giwanvuwa. Wabula lwali lumu abasalamala ne bajja ku lusozi luno. Omusalamala eyasooka n'awagaanya n'ajja n'atunuulira omuti ogwasooka n'agamba nti omuti guno nga mulungi nnyo, omuti guno ngwagadde, guno gwe nja okutwalira ddala, guno gwe neetaagira ddala okukola
kye njagala okukola. N'agwekabejja n'asalawo nti guno gwe nja okutwala. Amangu ago yaggyayo ekikapu kye, n'aggyayo embazzi ye, n'aggyayo ekisibo kye ekisala obulungi, n'atema omuti ogwo, era tegwalwa ne gugwa wansi. Kaakati bwe gwagwa wansi, omuti guno ne gugamba nti otyo, kati bantemye, bagenda kumbajjamu ekibookisi ekirungi ennyo, bansiigemu siige zaabu, banteekemu eby'obugagga ebisinga obulungi mu nsi yonna, eby'omuwendo. Omusalamala owookubiri n'ajja n'atunuulira omuti ogwokubiri, n'asooka n'agwekenneenya bulungi, n'agwekenneenya ne yeetooloola, n'atunula waggulu, n'agamba nti omuti guno gulabika gwa maanyi ate mugumu, ndowooza gujja kunkolera, kantwale omuti guno sijja kugulekawo. Era oguno gwe neetaaga, omuti ne gugamba nti otyo, kati bagenda kunkolamu emmeeri egenda okutambuza bakabaka n'abasajja ab'ebbeeyi ab'amaanyi ennyo abasinga mu nsi yonna. Ogwo gwe muti ogwokubiri. Omuti ogwokusatu ne guwulira ng'emmeeme yaagwo yennyamidde. Bwe gwalaba ng'omusalamala azze, n'atunula naye nga tafaayo, nga n'okusanyuka tasanyuse. N'agutunuulira nga tafaayo, kweganga alinga atajja na kugutwala. Ne gwegezaako okwewuubawuuba mpiwe yali efuuwafuuwa obulungi bwonna gusobole okulabira nga nagwo weeguli. Naye omusalamala n'abanga atafuddeeyo nnyo. Naye oluvannyuma n'agamba nti sifaayo kuba gwe muti ogusigaddewo, kanguteme gujja kunkolera. N'akwata mangu ekiso kye n'embazzi ye n'agutema, nagwo ne gugwa wansi. Ogwasooka gwagwa, ogwokubiri ne gutemebwa ne gugwa, n'ogwokusatu gugudde. Kaakati omuti ogwasooka gwasanyuka nnyo omusalamala bwe yaguleeta mu bbajjiro ew'omubazzi. Naye eky'ennaku gwagenda okulaba nga tebagusazeemu kibookisi gwali gulowooza okuteekebwamu, kuba gwali gumanyi nti gugenda kuteekebwamu zaabu, nga bamaze okuguwonda obulungi, nga bamaze okugulongoosa obulungi ennyo, bateekemu ensimbi ne ssente n'ebyobugagga ebirungi ennyo. Naye eky'ennaku gwagenda okulaba nga bagubazzeemu ekibookisi, ne gugamba nti kibookisi, nga bagubazzeemu ekibookisi, bakitemyeteme bulungi, bakikomeredde bulungi. Kaakati ne baleeta nga bagubazzeemu ekibookisi ente n'ebisolo mwe biriira omuddo. Omuti guno olumu ogwali omulungi ennyo tegwabikibwako zaabu nga bwe gwali gulowooza, wabula gwateekebwamu tegwabikibwako zaabu oba okuteekebwamu ebyobugagga nga bwe gwali gwagala, wabula baagusiigako enfuufu, oboolyawo ne bagusiigako obusa bulungi gusobole okukala. Ne bateekamu ebisagazi, ne bateekamu ebikoola, olwo ensolo n'ente bisobole okukola ki? Okuliiramu emmere enjala nga ebirumye. Omuti ogwokubiri gwasekamu bwe gwalaba nga abasalamala bagututte we bakolera emmeeri n'amaato, kubanga ekirooto kyagwo kyali nti bagukolemu emmeeri ennene etambuza bakabaka n'abasajja ab'ebitiibwa abagagga ennyo ab'amaanyi n'abantu abagagga. Naye eky'ennaku tewaali mmeeri bwaguuga yakolebwa ku lunaku olwo, wabula omuti ogwali ogw'amaanyi baagukalakata, ne baguwonda, ne bagukomerera, ne bagukanda, ne bagukolamu eryato ettono ery'okuvuba ebyennyanja. Lyali ttono nnyo ate nga linafu, nga terisobola kukozesebwa na ku nnyanja nnene nga Nalubaale oba ku migga
eminene wabula byatwalibwa ku nnyanja entono. Omuti ogwokusatu gwawunga era amagezi ne gaguggwaamu bwe gwalaba nga abasalamala agutemyemu ebiti ebinene ebibajjobajjo ebinene ng'abipanze awo bulungi. N'aguleka awo we batereka emiti gusobole okukala. Kati ne gwebuuza nti ate kati mutawaana ki? Lwaki bambazza ebiti bino ate bandese wano? Omuti ne gwebuuza ebibuuzo ebyo. Ekintu kye nnali nsabirira era kye nnayagala kwe kubeera waggulu eri ku ntikko y'olusozi. Abantu bwe bantunuulira babe ng'amaaso gaabwe bwe bagaggya ku nze bagayise ku nze batunuulire waggulu wa Katonda, ebirowoozo byabwe bibe nga bikola ki? Birowooza ku Katonda yekka. Waayitawo ennaku n'ebiro bingi, emiti gino esatu kumpi gyali gyerabidde n'ebirooto byagyo kubanga buli gumu bwe baagukola ne bateeka awo ne baleka awo ne bagenda ku mirimu gyabwe. Ne bagenda ku mirimu gyabwe. Naye lwali lumu ekiro omukyala omukkakkamu era nga mbeerera n'ateeka omwana we azaaliddwa mu kibookisi ebisolo mwe biriira. Senga kisoboka nandikoze mu kibookisi kino ekitanda ky'omwana wange. Omwami we eyali ayimiridde wabbali awo n'ayogera mu kaama ng'agamba omukyala nti senga kisoboka nandikoze mu kibookisi kino ekitanda ky'omwana wange. Maama w'omwana yakwata engalo z'omwami we n'azinyiga nga bw'asekereza ng'ajjudde emirembe n'essanyu. Omukyala n'agamba nti kisibo kino nga kirungi, awantu wano walungi. Amangu ago omuti ogwasooka ne gumanya nti gwali gukutte oba gwali guterese eky'obugagga ekisinga obunene mu nsi yonna. Ate lwalimu akawungeezi, omutambuze omu ne mikwano gye ne beenyiga mu lyato ekkadde erivuba. Omutambuze ono yali akooye, yali akoze nnyo amukoowu, era olwatuuka bw'ati mu lyato yadda wali wabbali ne yeebaka otulo ne tumutwala. Omuti ogwokubiri nga bwe guseeyeeya ku nnyanja kuba baagukolamu eryato ettono, omutambuze ono mwe yali ne basajja ne mikwano gye. Amangu ago wajjawo omuyaga ogw'amaanyi ennyo, amayengo ne gabimba ne gayuuya eryato. Omuti guno eryato lino ne likankana nnyo. Kati omuti guno ne gumanya nti tegulina maanyi gasobola kwetikka bantu bangi nga bwe gwali gulowooza n'okutambulira ku nnyanja Nalubaale. Era nga obutono bwagwo abantu abangi tebagyamu, tebasobola na kutambuliramu na mirembe okubayisa mu kibuyaga n'enkuba eno ennyingi. Naye kwagenda okulaba omutambuze ono ng'ayimirira. Yali yeebase n'azuukuka nga bamuzuukusizza, n'ayimirira n'agolola emikono gye n'agamba nti mirembe. Amangu ago ennyanja yateeka ne wabaawo akasirise, amayengo ne gateeka, enkuba n'ekya, ebimyanso byonna ebyali bimyansa byonna ne bisirika. Omuti ogwokubiri ne gumanya nti gwali gutwala kabaka asinga amaanyi ow'eggulu n'ensi yonna. Ku lw'omukaaga lumu ku makya, omuti ogwokusatu gwekanga. Bwe gwalaba nga ebiti ebinene bye baagusalamu nga babiggyayo ne bagukolamu, ne babajja ne bawonda ne babajja ne babitereeza bulungi mu ngeri yaabwe.
ne bagubajjamu omusaalaba gwatya nnyo ne gukankana nga baguwalula. Baagusitula nga baguyisa mu bikuukuulu by'abantu abaali bakuŋŋaanye ku nguudo, abamu nga baleekaana, abalala nga bakaaba, nga balina obusungu bungi nnyo, abamu abakaaba nga bali awo bakaaba mu nnaku empitirivu ennyingi ennyo, n'abaali beewuunya abatategedde kiki ekigenda mu maaso nga nabo weebali. Gwennyamira abasirikale bwe baaguwalula ne bagutuusa we baagutuusizza. Gwennyamira nnyo bwe gwalaba nga abasirikale bagukutte nga bagutereezezza bulungi, bakutte omusajja ne batandika okukomerera omusajja oyo ku muti guli. Gwawulira nga gubijjagadde era nga guswadde, n'ennaku n'egukwata. Naye ku Ssande ku makya, olunaku olusooka mu wiiki, omusana bwe gwavaayo bwe guti, ensi yonna n'ekankana olw'essanyu. Ne wabeerawo musisi eyayuuguumya buli kimu. Amayinja ne ganyeenya, enjazi ne zibwatuka, kwegamba buli omu yaliwo n'atya. Ekiseera ekyo omuti ogwokusatu ne gumanya nti okwagala kwa Katonda kwakyusa ebintu byonna. Okwagala okwo kwaleetera omuti okuba ogw'amaanyi. Kati ekiseera kyonna abantu lwe baalowoozanga ku muti ogwokusatu baali balowooza ku Katonda. Kati ekyo kyali kisinga omuti guno okubeera awo we gwali gwagala okubeera nga muwanvu nnyo nga bagutunuulira butunuulizi. Kino kyali kisinga kubanga omuti guno ogwokusatu gwe gwali gusinga obulungi. Katonda yakutonda lwa nsonga era yakutonda omuweereze. Lumu bw'owuliranga nga ennaku ekukutte olw'okuba nga tofunye ky'oyagala, tuula wansi weerowooze, beera musanyufu kubanga Katonda alina ekintu ekirungi ky'akulowooleza ekisinga obulungi ky'ayagala okukuwa. Mu nsi eno oyinza okuba omuntu owa bulijjo, naye eri omuntu omulala oyinza okuba nga omusingira ensi yonna. Waliwo ekyawandiikibwa kino ekiri mu Basessaloniika ekisooka Basessaloniika ekisooka essuula 5 olunyo lw'e16 okutuusa 18 lugamba nti, musanyukenga ennaku zonna, musabenga obutayosa, mwebazenga mu kigambo kyonna kyonna, kubanga ekyo Katonda ky'ayagala mu linnya lya Yesu gye muli. Musanyukenga ennaku zonna, musabenga obutayosa, mwebazenga mu kigambo kyonna kyonna, kubanga ekyo Katonda ky'ayagala mu Kristo Yesu gye muli. Kaakati bw'omanya nti Katonda akwagaliza birungi, sirowooza nti bw'omanya nti akwagaliza birungi osobola okunyiiga, naye bw'omanya nti akwagaliza birungi, naawe sanyukanga ennaku zonna, musabenga obutayosa, mwebazenga mu buli kigambo kyonna kyonna, kubanga ekyo Katonda kyakwagaliza kuyita mu Kristo Yesu. Tuli mu nsi enzibu, emitawaana mingi, ebitunyiiza bingi, n'ebitunyiga emitima bingi, n'ebitweraliikiriza bingi. Naye bwe tubeera mu nsi eno embi bw'eti, kituzzaamu amaanyi bwe tumanya nti Katonda ali naffe ate atwagaliza birungi. Kati bwe tumanya nti atwagaliza birungi kituleetera okuguma, era nsaba tugumenga kubanga bw'abeerawo ajja kutuyisa mu bizibu byonna byonna bye tulimu.
wabula ate ekyo oba olina kumusaba kubanga tobeera awo bubeezi. Ye ekiseera kyonna mwesigwa ate atulinze okumusaba era tumusabenga kubanga ye talina kyatawuliriza ate ye talina nti kino kinene oba kino kitono. Kakibe kintu kitono kitya kasita kiba nti kiruma obulamu bwo kikunyiga obulamu gwe kimugambe ajja kukusalira amagezi. Ate atuyambenga bwe tuba tusabye tukkirize ki kyatuwadde oluusi tuleme okkikkiriza kubanga nze mba njagala kino ate nampa kino naye neerabira nti anjagaliza kirungi kubanga oluusi bw'aba tampadde kyembadde njagala aba alina ensonga lwaki ampadde kyampadde. Kaakati awo we tuba tusabira Mukama atuyambe kyonna ky'aba atuwadde kubanga ye amanya nti kirungi waffe ffe tuba tulaba nti kibi naye ye amanya nti kirungi kye kijja okuyamba obulamu bwange. Tufube nnyo okusoma Bayibuli zaffe n'ebitabo ebyobunnabbi bijja kutuyamba okumanya nti Katonda atwagaliza birungi byereere kubanga gy'okoma okusoma gy'okoma okumanya. Nsaba ffenna tuddemu amaanyi tubenga basanyufu kubanga tumanyi nti Katonda atwagaliza birungi byereere ennaku zonna. Mukama abawe omukisa. Ako ke mbadde njagala okugabanako nammwe. Mwebale nnyo okuwuliriza bassebo ne bannyabo. Amiina. Amiina nnyo.